والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، atenderezebwa Allah nyini buyinza, omusaasizi ow'ekisa ekingi, agenda okusaasira abakkiriza bokka ku lunaku olw'akhira, abeere nga abayingiza ejjana. Naamira omwoyo gwange n'egyammwe okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala, era twesibirire entanda. Entanda esinga obulungi yentanda y'okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Mwesibirire entanda. Entanda esinga obulungi kwe kubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'otuuka wano ku Sumayya, era bwe mbadde naakatuuka, nsoose kulowooza ku basajja bannange ne ŋŋamba, basigazza ki? Nga ndaba enkuyanja yonna ey'abakyala, bonna baggwereddewa? Bonna baggweredde ku Sumayya. Mbeebaza abazibuka amaaso okutegeka darusu eno ey'ekitiibwa ekuŋŋaanyizza bamaama b'ensi, ekuŋŋaanyizza omukyala omusiraamu, ne tubeera nga tuli wano ng'ekituleese kusoma ddiini yaffe, tutegeere enzikiriza, omukyala yeeyisa atya, osinza otya Allah n'ebirala. Njagala kufuna bukakafu, era nga kyensuubira kyekirungi, nti mwenna abali wano mwafunye permission okuva mu maka gammwe ne mujja ne mutuula wano mu darusu, kubanga kibi nnyo okubeera nga tusomesa ate nga tuli ku bikolimo okuva eryani. Naye nkakasa nti mwenna mwasabye. Mwekuumire mu kifo kino, ate era musome, ate mbeere nga mulina bye muwandiika. Kibi nnyo okuddayo eka mu maka g'omwami, oba oli single mother, n'oyingira mu maka go nga tolina kyokyuseeko ku ddiini. Njagala kutandika ebigambo byange, musomo gwange gwe ŋŋenda okusomesa, ekitiibwa ky'omukyala omusiraamu. Ekitiibwa omukyala omusiraamu kyalina, ekitiibwa ky'omukyala omusiraamu eri umma eno. Naye nga sinnaba kutuuka ku musomo ogwo, nsooka okubajjukiza mwenna abakyala abali wano, abafumbo abali wano, nti Allah buli watuwa ezzadde, tufeeyo nnyo tuligunjule nga tuli babiri, omwami n'omukyala. Oleke kulagajjalira mwana wo Allah gwakuwadde mu nsi. Ayinza okuba Allah kwagenda okuyisiza oyingire ejjana, ate ng'omwana property, mulimu gw'oteekeddwa okufaayo ennyo okucekinga nga bw'obeera ne bizinesi. Naye omwana asinga ku bizinesi, kubanga ne bw'oliba ovudde mu nsi muno, omwana we agenda kusigalawo nga byakola ogabanako mu ebyo Allah byalaga abafu nga bali mu ntaana, bye birungi abaana bwabwe bye babakolera. Era omuntu ali mu ntaana yeewunya ng'alaba ebirungi. Bino ate mbikola ddi? Naye nga mirimu gy'abaana be be yaleka ku nsi ng'afuddeyo. Ofeeyo eri abaana, teekamu nnyo amaanyi olabe ng'omwana wo ayiga Qur'an. Teekayo nnyo amaanyi olabe ng'omwana wo abeera munnaddiini. Teekayo nnyo amaanyi olabe ng'omwana wo abeera n'empisa. Oteekeyo nnyo amaanyi okulaba ng'okolerera omwana wo aleme okuba nga buli kyalaba akyegomba, aleme okuwangaalira mu bulamu ng'awangaala ng'eyafiirwa bazadde be. Abaana baffe oluusi bagwa mu nsobi ne bakozesebwa ba agenti ba shaitaani lwa kwegomba buli kalungi ke balaba. Allah bw'aba akuwadde ezzadde, teekayo nnyo essira. Ne bw'oliba ovudde mu nsi muno ng'olina ky'obalekedde properties, ojja kuba olina ky'okoze eri obulamu bwabwe, kubanga era Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitukubiriza nnyo okuleka abaana bo nga bagagga kyekirungi okusinga okubaleka nga baavu nga bagenda basabiriza abantu. Tufeeyo nnyo eri abaana, tubagunjule. Amaaso togajja ku mwana wo, faayo nnyo ogunjule omwana, ojja kwesiima ng'otuuse mu maaso ga Allah. Analagajjalira omwana n'atafaayo, olunaku lw'olirengera omwana wo, waliyadu billah, Allah akitukingiriza, nga bamutaddeko empingo, nga bakkubidde akasimu nti omwana wo ali wali mu sitenseni bamwokya ebipiira kubba, lw'oliwulira ennaku ekusaanyaawo. Abaana tubagunjulire ku musingi ogw'enzikiriza aqiida, tubafuule abaana ab'omugaso. Wasuiyeyo nga ngimaze, njagala kwogera ku kitiibwa eky'omukyalo omusiraamu. Omukyalo omusiraamu Allah yamuwa ekitiibwa, era okumanya omukyalo omusiraamu Allah yamuwa ekitiibwa, teriiyo ddiini yawa mukyala kitiibwa nga ddiini ya busiraamu. Allah subhanahu wa ta'ala anzala sura khassa, yassa essuula ng'eri special, summiyat bi ismi suratu nisa, era neeyitibwa nti essuula y'abakyala. Allah nannyonnyola mu ssuula emu ahkaman khassa, amateeka ag'enjawulo nga g'abakyala. Fabayana hukukuha, Allah nannyonnyola rights omukyala z'alina fil mirath, mu by'obusika, era obusiraamu bwawa omukyala omugabo gwe. Wabayana fiha sifaatu lmaratu assaliha, essuula eyo n'etunnyonnyola eyeyawulidde ku bakyala ng'ennyonnyola ebitendo eby'omukyala omulongoofu, wa kaifiyatu taamulu maaha, era obusiraamu butuyigiriza engeri gye tuhandolingamu abakyala haala nushuziha, senga bava ku layini. Ekyo obusiraamu bwakikola lwa kitiibwa omukyala kyalina, nti omukyala buli waava ku layini n'abeera ng'alina embeera emukyamyeko, obusiraamu bwannyonnyola omukyala oyo bamuhandolinga batya olw'ekitiibwa ky'omukyala kyalina eri umma eno oba eri obusiraamu. Obusiraamu ne bulagira abasajja okukwata empola abakyala ng'ekyatika, era obusiraamu bulagira omusajja ayise bulungi omukyala. Nga bw'olaba omumbejja, nga bw'olaba ekyatika. Ekibuuzo kiri nti gwe wafumbirwa akutwalanga omumbejja? Gwe wafumbirwa akutwalanga ekyatika? Abamu babatomezza n'ebisenge. Mukyala gwe walaba eyafumbirwa nga talina lubale, musajja n'amutomeza ekiki? Ekisenge. Abamu babajjeemu n'amannyo. Ate museka busesi nga mmwe bempolereza, amannyo gammwe gavaamu, mbawolereza ate museka. Bene muwulirize, obusiraamu ne buwa omukyala ekiki? Ekitiibwa, ne bulagira omusajja amukwate bulungi era abeere ng'amuyisa bulungi. Wa hatha min attakirimi laha, ekyo Allah yakiteekawo kuwa mukyala respect. Kyova olaba Allah subhanahu wa ta'ala idha amala arrajulu bitadarruj, bw'alagira omusajja abeere ng'agoberera steps, ng'omukyala alina kyasobezza, bwamulagira agoberere steps ssatu. Sitepu esooka, alwadu, omukyala abeere ng'abuulirirwa. Allah kyagamba nti faiduhunna, abakyala mubabuulirire. Bw'oba oli wano omukyala gw'omusiraamu ng'okkiriza bbaawo akubuulirire w'okyamye, yisa emikono mu maaso. Era buli wotuuka nga ku levo ng'omwami ayagala okukubuulirira, n'omugamba nze sikyabuulirirwa, nkuwa bubi magezi, kwata bikunta byo edde ewammwe, kubanga Allah yagamba faiduhunna, mubakole ki? Mubabuulirire. Kkiriza bakubuulirire, teriiyo muntu gwe batabuulirira. Eyo siteepu esooka. Siteepu eyokubiri, bw'agaana okubuulirirwa, alhajiru, asengukibwe. Amakulu, omusajja atunula eno ku kisenge n'akukuba omugongo, wadde tebikyabaluma, naye ze zimu ku siteepu Kulaani zeekola ki? Zeeyogerako, wahjuruhunna fi lmadaji, mubasenguke mu byensula. Naye ate mwe musooka okusenguka. Musajja aba tannakusenguka nga gwe wamusenguse dda, ogenze mu katanda k'abaana, oyingidde entebe, oli awo weebisse bwoti kaleesu. Lwaki mukkiriza okubonaabona bwe kuti ng'obusiraamu bwabateerawo embeera y'okubakwata empola? Siteepu eyokusatu, obusiraamu bwayogera babeere nga bamukangavvula. Ntegerekisi, akangavvulwe, bamuteekemu disipulini. Allah kyava atugamba mu Qur'ani ey'ekitiibwa, arrijalu qawamuuna ala nisa, abasajja be bayimirizaawo abakyala, bima faddala llahu baduhum ala badin wa bima anfaku, ku ebyo Allah bye yasukkulumya eri abasajja. Basajja Allah yabasukkulumya n'ebintu bingi ku bakyala. Wa bima anfaku, okusinziira ekyo kye baba bawaayo, maintenance eyimirizaawo omukyala. Kyava Allah subhanahu wa taala agamba nti fasalihatun kanitatun hafidat, abakyala abagonvu nga bagondera Allah, abakyala abagonvu ne bagondera babba baabwe. Abakyala nga balongoofu, hafidhatu lilghaibi, bakuuma n'ebyama, bakuuma ensa zaabwe ne bakuuma n'eby'omu maka nga tebabiraalaasa. Banaye bakyala bannange abali wano, bakyala bannange abali wano, bakyala bannange abali wano, mbayise emirundi emeka? Muyige okukuuma ebyama. Mukyala atuula ne mukyala munne mu takisi, tamulabangako, n'atandika okusumulula n'amubuulira ebifo ewuwe. Gwonyumiza oluusi akusekerera, gwonyumiza tagenda kukuyamba. Tuyige okukuuma ebiki? Ebyama. Allah atukubiriza nnyo okulaba nga tukuuma ebyama. Okumanya Obusiraamu bwawa omukyala ekitiibwa, bwatuuka n'okugaana omusajja okuzza ku mukyala ebbanga omusajja lyamala nga tagenda kuba mwenkanya gy'oli olw'obutakumenya mutima, lwakukuuma kitiibwa kyo, lwakukutwalanga mu mbejja. Ebbanga omusajja lyamala nga tagenda kubeera mwenkanya gy'oli, Obusiraamu bwamugamba afiire ku ggwe omu bw'ati. Ako ako nga mukaagadde, afiire ku ggwe omu atya? Naye nga babamenya emitima bakazi batu, ŋŋenda ne mbalaba ne mbasaasira, amaziga ne gampitamu, naye nga sirina kyakubakolerera wabula okubabuulirira obuki. Naye Mungu abagumye. Ekyobusiraamu bukikola lwakukuuma kitiibwa kya muki, nga Allah bwaga nti fa in khiftum alla tadilu fawahida, kubanga Obusiraamu tebwagala kulaba mukyala ng'abonaabona ne butuuka okugaana omusajja akuzzeeko ebbanga lyamala nga tagenda kubeera mwenkanya gy'oli. Fa in khiftum alla tadilu fawahida. Obusiraamu bumulagira omusajja lwakuuma kitiibwa kyo. Okumanya Obusiraamu bwalagawala mu kuwa omukyala ekitiibwa, ne butuuka n'okugaana omukyala okubaako kyawaayo nga bbaawe amutalase. Listen to me, njogera ku divorce, soogera ku khuluu, ku kweyambulula. Njogera ku ki? Obusiraamu bwatuuka okugaana omukyala obutabaako kyazza senga omusajja akutalaka, era ne bunyiigira nnyo omusajja akugoba n'akutwalako ebintu byo. Allah kyava atugamba mu Qur'ani y'ekitiibwa, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna kintara fala ta'khudhu minhu shay'a. Abakyala temugeza ne mubajjako ebyabwe. Tuli fenna. Allah yagaa nti atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubiina, mutuuka mutya kussa eribajjako ebyabwe ne mubasuuza ebyabwe? Waliwo omusajja agoba omukyala byonna n'abimusuuza, n'amugaa buli kagoye kange kenakugulira kakole ki, kalekaawo. Abamu babikumako omuliro, nali mbalabyeko. N'amugamba wajja naki? Omusajja afaanana bw'atyo teyeetaaga kuwangaalira mu bantu. Ndowooza mutera okubalaba oluusi batera n'okuddayo ku buko ne bakima bye baawaayo, n'akima tanka, tanka yange njagala, naleeta wano ebibbo by'ennyaanya 9, kaabulaŋŋana ennyaanya. Abasajja abafaanaganako bwe batyo ntegerekisi tebagwana kubeera mu society. Ebyo byonna Allah abiteekawo kulaga nti omukyala alina ekiki ekitiibwa. Allah n'alagira abasajja bawangaale bulungi n'abakyala, wa ashiruhunna bilmaruf, abakyala mubayise bulungi, mubalabirire, mubafeeko, mubambaze, mwogere nabo ebigambo ebirungi ebibaleeta obunnya ku matama. Wa ashiruhunna bilmarufi, muwangaale nabo mu buki. Bw'abaako kyayoyezza ng'ayagala okukirya bakimuwe. Bw'abaako ky'ayagala okulya ng'awulira akyagala ku mutima akifune. Bw'alabako olugoye lw'ayagadde okwambala aluweebwe, aleme kwegomba na kwejjusa lwaki natomera. Wa ashiruhunna bilmarufi, abakyala abo muwangaale nabo mu buki, mu bulungi. Eyo kyonna kyonna obusiraamu bwakikola kubeera nga bukuuma ekitiibwa ky'omuki, ekitiibwa ky'omukyala. Okumanya obusiraamu bwalagawala, lakad rafaa al islaamu makanatu lmaraa, obusiraamu bwasitula levo y'omukyala, wa akramaha, ne bumuwa ekitiibwa, bima lam yukrimuha bihi diinin siwa, nga teriiyo ddiini ndala yonna esobola kuwa kitiibwa mukyala musiraamu nga buki, nga busiraamu. Kubanga omukyala yenna omusiraamu shaqaiku rijali, yava mu lubiriizi lwa muki, lwa musajja. Obutonde bwe, endabirira, okufaayo okunene gyali. Naye osanga n'abasajja ba wano naddala Abafirika, n'alengera omukyala ng'asala ekkubo n'adiimuula akakazi kattu ne kayayaana kasale ekkubo n'akuba eŋŋombe. Abamu n'amuyisaamu n'eggaali. Busiraamu bukulagira nti bw'olengera omukyala muwe ekiki, yimirira n'emmotoka ayitewo, osibe emmotoka asale ekkubo, kubanga mu kumubuzaabuzaawo okuyaayaana ayinza ensaaze. Bweba hijaabu esobola okugwa, bwe kaba kasimu kakutte, ekitiibwa kye kigwa, oba omuswazizza ne bamulaba mukazi wattu ng'akuba embiro mu kkubo, yeewala emmotoka obutamutomera, naye ng'omusajja aleese ate ng'amulengera. Kirala naali kigambye abaami bammwe, naye bayinza okulowooza mboonoona, naye nga nakyo kyabuvunaanyizibwa okubanga otuula n'omukyala n'omuggulirawo oluki oluggi n'ayingira. Olaba Nabbi Muhammad yateekangawo ekibegabega ku mbalaasi, Aisha n'alinnya n'atuula, naye gwe n'omugaa linnya, oba akuweekera ku bodaboda, linnya, tereera, oteredde. Kati abasajja ba Seeka Juma, mubeere n'ekisa ekyolumu, muggulirewo oluggi ayingire, oggalewo, weetooloole, ogenda otuule ovuge omwana wa bendi. Bannaye temunyonoona. Kakati ebyo byonna mbasomesa lwa busiraamu. Obusiraamu engeri gye bwawaamu omuki mukyalo ekitiibwa. Lwaki Nabbi ateekawo ebibatu bye lwebibegabega, Aisha alinnye agende ku mbalaasi, Nabbi omulamba? Naye ffe tetufaayo, alinnye, abamu agisimbula n'okugulu kukyali bweru. Ogamba erisajja lino lyawa ab'ebyuma bansumbuwa tebategedde nti najja. Bw'oba ozzereeti ng'oleka banno banaakuwa oba ozzereeti ova Masaka ate wakatuuka. Kale njagala kubategeeza nti obusiraamu bwagulumiza omuki okumanya bwagulumiza omukyala. Nabbi Muhammad, omusajja lumu yajja gyali n'amugamba nti, ya Rasulallah, man aula nnasi bihusni sohbati, ani gwemba nsinga okuyisa oba okubeera naye ennyo okumufaako? Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agamba omusajja nti, ummuk, ani maama wo, thumma man? N'amugamba nti ani? Thumma ummuk, n'amugamba nti maama. N'amugamba nti, ya Rasulallah, oluvannyuma ani? N'amugamba nti maama. N'amubuuza ogwokuna, n'amugamba nti taata, kubanga omukyala ayita mu bintu bingi, obulamu bwe buli sensitive. Bw'afuna olubuto oyekyanga n'alya ebbumba, abamu ayagala nakutuula mu ttooyi n'ayoya n'ebyotasobola kubeera ng'obimanya, neyeetikka olubuto emyezi emeka? 9 mu buzibu, wahanan ala wahani, n'atuuka muleeba okusindika olwo lutalo n'avaayo. Bw'oba tomuwadde kitiibwa oba omulyazaamaanyiza. Ntegerekisi ebyo byonna Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abitulaga lwakugulumiza muki mukyala. Allah yalagira omukyala ekisobola okubeera nga kimukuuma, wayahfadhu karamatuha, ng'era ekyo kigenda kukuuma ekitiibwa kye, wayahmiha min al alsinati albadhia, aleme okubeera ng'asiiyibwa, bamuyita n'ebigambo ebikyamu lwakukuuma kitiibwa kya mukyala, bamuggyeko amaaso nga buli omu amukuba eriiso, aleme kukwatibwako magalo. Fa amaraha bilhijabi wassatiri, obusiraamu ne bulagira omukyala ayambale hijaabu, yeebikke, abeere ng'ali covered, asobole okuwona abasajja abasobola omukwatirira n'ebigambo ebitamuweesa kitiibwa nga bamusiiya. Kizibu nnyo okusanga, era buba bugwenyufu buli woolaba oli erisajja eriraba omukyala ali mu hijaabu ayeebikkiridde ne limusiiya. Naye abakyala abambala obubi bebo be bakola ki? Be basiiya. Naye omukyala ali covered ne hijaabu ey'obusiraamu, kizibu okusanga erisajja ne lijja ne limukubako amagalo. Naye bano abambala mini, abambala obukoma eno, abambadde ziregingi, bebyo boolaba be basiiya. Sisita alinga gwoddako. Obusiraamu bwakulagira oyambale ekyambalo ky'obusiraamu kukuuma kitiibwa kyo, walbudu ani tabarruj, omukyala abeere wala nnyo n'okwejajaamya kubanga ayambadde ekyambalo ky'obusiraamu. Omukyala omusiraamu ng'anyirira ng'ayambadde hijaabu, omukyala omusiraamu ng'alabika bulungi ng'ayambadde hijaabu. Laba omwana w'obusiraamu ayambadde hijaabu bw'atunula, bw'alabika obulungi. Linolaba omuntu ayambadde bulegingi bumukutte, bunyashi tebutegerekeka, naye omukyala ayambadde hijaabu abeera wa bbeeyi. Era muli bakitiibwa, muli bakiki wa an ikhtilaatu birijal. Obusiraamu bwawa omukyala ekitiibwa ne bumuziyiza maama. Oyiseewo, olabika toli mufumbo, tosobola kuseka bwoti. Walbudu an likhtilat watabarruj, obusiraamu bwamugaana ikhtilat, okwetabika n'abaki. Kali mukubemu ekifaananyi, senga abasajja bali wano mu ddalusu, kyalibadde kitya? Kyalibadde kizibu. Naye obusiraamu bukulagira, bukwewaza okubeera nga omikisinga n'abasajja. Kukuuma kiki? Omukyala alina kusigala nga wakitiibwa. Tuli fenna ne buziyiza omukyala buli kyonna ekisobola omumuteeka mu kikemo. Obwo obusiraamu. Okwambaza hijaabu kukuuma kitiibwa kyo. Laba omukyala ayambala hijaabu nga buli omu alulunkana, aga oba omukyala oyo yakula atya, oba figure ye efaanana etya? Naye laba ono ayambadde buno obumukutte. Ah, mbadde mmanyi colour ye ennungi, naye tekalina figure, kubanga amaze ogikola ki. Naye omukyala ayambadde hijaabu akuuma buli kyama kye, abeera covered. Gwe ensenene eziri open, kubanga bannantongo baagala nnyo ensenene, ensenene eziri open n'ensenene eziri covered, osinga kwagala nsenene ki? Oli senga aba atunda, ogula ziri covered ng'enfuufu yonna bwejja eggwera okwo? Omuntu alina kubeera ng'alya ziri ki? Eziri covered. Kakati naawe okwebikkirira kukuuma kitiibwa kyo. Wa min ikrami lislaami laha, mu bimu ebyajja nga bikuuma ekitiibwa ky'omusiraamu, Allah yalagira omusajja bil infaaki alaiha, alabirire omukyala, amuliise, amwambaze, amusuze, amujjanjabe, abeere ng'ateekayo keya ey'amaanyi. Ekyo Allah alagira abasajja balabirire abaki. Teriiyo ddembe mukyala lyafuna nga kulabirirwa. Era ebisinze okutunakuwaza ng'abakyala be basajja okutukwasa obuvunaanyizibwa bwabwe, ate ffe ne twagala tubakole ki? Tubalabirire. So nga ate obusiraamu bwalagira muki? Musajja alabirire omukyala. Omuntu alabirirwa abeera n'emirembe, ne bwe kuba kugejja agejja, ne bwe kuba kufuna lususu olulungi alufuna, kubanga alabirirwa. Mu bimu ebimalako abakyala emirembe, butalabirirwa. Ate ye n'atandika okulabirira abaana, n'alabirira n'omusajja, ekyo kyakabenje. Busiraamu butulagira abasajja balabirire abaki? Abakyala. Mugambe abaami bammwe babalabirire nga Allah bwe yabalagira, so singa baseeka bwe bagamba, wabula nga Allah bwe yalagira, kubanga Allah yeyalagira. Buli omu okusinziira ku busobozi bwe. Era obusiraamu ne bulagira omusajja okubeera ng'alongoosa bulungi eri omukyala, walhadharu min dhulumiha, ne bugaana omusajja okulyaza amaanyi omukyala, wal isaatu ilaiha, n'okubeera nga omusajja oyo akosa omukyala lwakitiibwa omukyala kyalina. Wuliriza kino: wa abaha lizauja, obusiraamu bwakkiriza omukyala an tufarika zauju, ayawukane n'omwami we, idha kaana dhaliman laha, bw'abeera ng'amukolako obulyazaamaanya. Ekyo obusiraamu bwakikola ki? Bwakikkiriza. Liannaha insan, kubanga oyo gwe balyazaamaanya muntu mukarramun, alina ekitiibwa. Dakhila fi kaulihi taala, ayingira mu teeka lya Allah eriga nti walakad karramna bani adam, mwana Adamu yenna twamuwa ekiki. Omukyala si mwana Adamu oba mwana Adamu? Tokkiriza. Musajja kukukolako buli azaamaanya ng'otegeera. Mujjukizenga etteeka lya Allah. Ekyo Obusiraamu bwakiteekawo lwa kukuuma kitiibwa kya mukyala. Naye ani ali azaamaanyizza, akkakkanyizza omukyala ku mulembe guno? Ani akkakkanyizza omukyala n'amuggyako ekitiibwa kye? Tuli ffenna Basiraamu. Ekisookera ddala, mulimu abakyala bo bennyini nga be beefudde aba wansi, abeejajaamya. Omukyala n'atuuka ku levo nga yayagala aliise omwami, amulabirire. Omusajja n'abeera nga talina we yonna waagenda kuweera kiki kitiibwa. Ennyambala yaffe, ebigambo bye twogera, oli n'akutunuulira ennyambala nga ggwe weemazeemu ekitiibwa, weejajaamya. Tubulaba Obusiraamu butugaana okwejajaamya ng'abakyala, tukuume ekitiibwa. Ne bw'oba olina wootudde, kuuma respeketi yo ng'omuki, ng'omukyala. Naye bakulengera wuuyo oli kulooleza nte, bakulengera wuuyo osika kijji, bakulengera wuuyo okuba bulooka, gwe kennyini osamba nebbeere lye. Okumanya omukyala wa kitiibwa, Allah yamwogerako n'agamba nti inna almusilimiina walmusilimaati, mazima abakyala, mazima abasajja Abasiraamu n'abakyala abaki Abasiraamu, walmuminina walmuminaati, abakkiriza nga basajja n'abakkiriza nga bakyala, walqanitiina walqanitaati, n'abasajja abagonvu nga n'abakyala abagonvu. Olaba Allah bwamwenkanya n'omusajja Musiraamu, musajja Musiraamu, mukyala mukkiriza, musajja mukkiriza, mukyala, omusajja omugonvu n'omukyala nga mugonvu. Allah n'agamba nti wassadiqiina wassadiqaati, abasajja abanywerera ku mazima nga n'abakyala baganywererako, wassabiriina wassabiraati, abagumiikiriza mu basajja n'abagumiikiriza mu bakyala, walkhashiina walkhashiat. Naye Allah bwe yali amaliriza ebyo byonna byonna, yayogeranga omusajja n'ayogera n'omuki, n'omukyala, okukuwa ekitiibwa, okukulaga nti olina enkizo mu society. Banemukkiriza abakyala nti muli bakitiibwa mu society. Temugeza ne mweyambulako ekitiibwa Allah kye yabawa. Temwejajaamya, temwetaba mu basajja, temwogera nga basajja, temulinnya ku butuuti. Omukyala asigala wa kitiibwa, ekitiibwa kyo Allah ye yakikuwa. Ntegerekeka? Ne bw'oba olinnya booda, girinnye ng'omuki, ng'omukyala, so si kugira booti. Leka kubeera nga musajja, sigala ng'oli muki, ng'oli mukyala. Bw'onoosigala ng'oli mukyala, ogenda kubeera ng'okuumye ekitiibwa kyo. Njagala kumaliriza ne bino. Biki ebyonoonya abakyala baffe Abasiraamu? Sinzira ku budde. Biki ebyonoonya abakyala baffe Abasiraamu, ate nga Allah yabawa ekiki, ekitiibwa? Ekisookera ddala, western culture, okukoppa enkola y'abazungu, bakyeruppe, bamagulu meeru. Kasita mwakoppa western culture ne muva ku kalica y'Obusiraamu kye yabalagira, awo ewaava obuzibu. Era western culture yetwonoonedde abakyala baffe Abasiraamu. Muwoza kimu mulembe gwa dotcom. Mukyala n'ayambala bubi nga bakyeruppe bwe bambala. Omukyala ne yeeyisa ng'omukyala atali musiraamu. Western culture yeyenoonya abakyala. Yabateerawo ekyaboonoona n'ebawa eddembe alhurriya, freedom, okwetaaya ate okw'okusukka ensalosalo za Allah. N'emulaga nti omukyala ono okumanya alina freedom alina okubeera n'ebibiina ebirwanirira eddembe lye nga zi FIDA, ebitongole ebirwanirira eddembe ly'omukyala, ne beerabira nti n'omusajja muntu naye alina eddembe lye. Ekyo kyekyonoonya abakyala okukoppa bakyeruppe nga bwe beeyisa, ne tubakoppa mu nnyambala, n'osanga n'omukyala nga agenda mu tabarruj, okwejaajamya, takhtalitu maa rijal, yeetaba mu basajja, basajja kye bakola kyakola, omusanga wakati mu basajja amumwetuka. Kibulaba osanga omukyala ng'ebyo takyafaayo, alannamye n'ebisambi bye, buno obusajja obwa cutex kamugogola ne kamunaaza mugaba mu bisambi by'omukyala, ne kamukuuta enkyakya, ne kamusiiga cutex, ne kamusiiga ina, ne kamusala enjala. Omukyala omusiraamu yalituuse ku ddaala eryo. Ekyokubiri, al musawaatu, omwenkanonkano. Allah yagaa nti walaisa dhakaru kal untha, omukyala tabanga musajja. Omwenkanonkano gwonoonye abakyala. Simanyi kye bategeeza na mwenkanonkano gwe baabawa, okulaba nga naawe weewulira muli olinga musajja. Era bwe gaba maka nga mwoli olinga musajja, nga mulimu n'omusajja, nga toli single mother, naye ng'oli mu maka ga mwami nga naawe weefuula mwami, ago tegakyali maka, kubanga teriiyo nsi efugibwa bapulezidenti bameka? Babiri. Omwenkanonkano gwonoonya abakyala. Wentuusa awo ne mwagala okwebaka. Omwenkanonkano obwedda muli attentive bwe njogera ebibajjira kati mwebaka, naye ngenda kumala bimaliriza. Omwenkanonkano gwonoonya abaki. Bwe batambula tebakyasaba, bw'abeera awaka ayagala kubanga musajja, beejaajamya, bayingira mu matumbi. Banaye, omwenkanonkano tukimanye nti ffe tuli bakyala basiraamu. Mukyala omusiraamu alina kweyisanga muki? Nga musiraamu. Ensonga endala, al ikhtilat, abakyala okwetaba mu basajja mu byobufuzi, nosanga omukyala omusiraamu ekitiibwa kye kiweebuuka lwa byabufuzi, nosanga omukyala ali mu kunoonya kalulu ka pulezidenti, ka MP, mu matumbi budde ekiro, alinga musajja. Omukyala teyeetaba n'abasajja, naye ikhtilat kyova olaba abakyala tebakyatya basajja, babakuba. Nakuba omusajja oluyi, musajja natunula eri, namuzaako olulala, musajja watu nayiwa amalusu natunula. Waliyo kati ddala abakyala abakuba abasajja. Mulaba amawulire ga NTV, NTV, bagiyita TV kyeyo NTV, yes, ebushenyi yaleese amawulire agalaga nti abakyala bakuba nnyo abasajja, era ne baleeta ne ku baami abaakubwa. Ne boogera ne baganza amaka nagaddukamu omukyala yali anzita. Waliwo omuganda waffe omusiraamu mukadde waffe yakava ku kitanda, omukyala yamukuba, naye omukyala wakkubira n'ogenda ku kitanda aba takukubye, aba akukubye. Abakyala balina ikhtilaatu, bagenda mu jiimu omuli abaki, omuli abasajja. Omukyala ali mu jiimu, omukyala omusiraamu alabanga ataddeko akakaaya, ali mu jiimu bw'ayolesa omubiri gwe, amabeere ge, akabina ke, akola jiimu, naye nga mukyala musiraamu. Ebyo byonoonya abakyala, al ikhtilaat. Wala tabarrajuna katabarruji ljahiliyati lula. Allah yagaana abakyala baleme kwejajamya nga bwe kyali eri mu jahiliya period. Naye osanga abakyala mu jiimu n'abasajja bakola ebintu ngaomukyala yeetadde omubiri gwe, figa ye agitadde awo. Ensonga endala, competition. Twagadde nnyo okuvuganya ne bannaffe ne tuva ku nkola ey'obusiraamu. Oli bw'alaba mukyala munne ng'alina by'akola, olw'okuba alaba mukyala n'ayagala bakopiitinge. Oli bw'akyalako ewa munne n'alaba tivi ennene, naye gyayagala asabe Seeka Siraji. Bw'akyalako ewa munne n'alaba abaaya gy'ayambadde ey'ebbeeyi, gy'ayagala asabe omwami. Omusajja bamusaba okusinziira ku busobozi bwe. Liyunfiku dhu saati min saatihi, omuntu awaayo okusinziira ku busobozi bwe. Bana competition ebamalawo. Kiringa era kubeera mukyala ng'alina mujja we n'ayagala buli ekikolebwa ewa munne bakikole ki, bakimukolere ewuwe. Bambi ago amaka gakulemye. Ate abakyala bagenda ne bakusobera, balinga ababeerako amajinni amalongo. Kyokola eri ewa munne abanga eyakirabye ye munaaye, ffe tunaalaba ku tivi, bali be balaba. Kubanga ekizibu kyabwe, bagenda ne baddira amasimu g'abaami ne bagasikaninga WhatsApp ne bagayingiramu. Kati oluusi oli munne asabye tivi, oluusi obusobozi bwoli talina bwa ssaawa ezo ababiri, n'atandika okwogera buli kyalaba. Kale wulira, waliwo atalina busobozi busobola kugula kintu lumu emirundi emeka, n'asooka awalala addeko awaki. Ekikulu kubanga naawe akuwadde. Obusiraamu kye bugamba, ono bw'anaalya ennyama n'ono alya ennyama, ono bw'aba tayagala nnyama ng'ayagala binyeebwa. Ebyo bye mbagamba bye biboonoonye, competition. Nze mbasomesa busiraamu, saagala kwogera bye mwagala, era munansonyiwa bwe muba mwagala njogere bye mwagala. Sibirina, njogera bya buki, bya busiraamu, kuba bwe bwandeese. Sisomesa bye mwagala. Omusajja bw'aba agaba asobola okugabira ono leero, enkya agabira omuki, so si nti obusobozi obwo abujjawa. Tasobola gambe nti ono tivi noono tivi, ono rediyo noono rediyo, ono n'obwetaavu bwe buyinza okuba tebuli mu tivi, ng'alina kyayagala ekiki ekirala, alina ebizibu byayagala okumaliriza. Naye leka kusuubira nti buli kyolaba eri naawe olina okuba nakyo. Ekyo kikyamu, ekyo tekiriiyo. Kasita onoowuliriza n'oyagala ogende mu competition. Kati kiringa era abakazi abalala, amanyi waliyo mujja we alabye, oluusi mujja we akubidde Haji essimu, ayinza okuba amukubira omwana mulwadde, ayinza okuba amukubira munnange yakatuweddeko, obanga omukyala afunye ataaka. Ono omukyala olulaba nga mujja we yakubye, n'agenda n'amuwandiikira. Message, Haji muleke yeebase, totumalaako mirembe. Ekikolwe mulinde ku makya, ekikolwa ekyo kikyamu. Buli lwolabanga essimu ya munno, ayinza okuba alina ensonga nga nnene. Omwana ayinza okuba amukoze eki, amutabuseeko, ayinza okuba afunye ekizibu. Ye essimu ya munno ogyagaza ki? Kasita otandika okubeera n'essimu ya munno, weereetera biki? Bizibu na mitawaana. Fokasinga ku maregiyo. Ensonga endala nayo naaligyogedde, makeup. Kyala bagadde nnyo okwejajamya mu makeup ne bateewundira basajja, ne beewundira ekkubo. Sanga omukyala ng'agenda be bamutenda, sula alina omukyala omuyonjo, omukyala we bambi ali smart. Kumbe nga gwe wano awaka okola ki? Ofa kiziiro. Bannange, obusiraamu tebugaana makeup ng'oli mu nyumba yani, ate era obusiraamu tebugaana makeup ng'ogenda kwebaka ne weewundira bbaawo ng'oyingira ebiki ebikunta. So si kukola makeup olw'okuba ogenda ku mbaga. Yambalako obulungi, omwami akulabe ng'oli awo oyambadde bulungi. Temulaba abakyala abo abaswayiri bemuyita abakyotala, bw'aba agenda okwebaka yeekolako, n'akola makeup, n'asaniriza enviiri, neyeekuba akawoowo, n'ayingira ebikunta. Naye ffe bazaalwango ba wano bannakanwagi, oh, ebikunta tuyingira buyingizi, oba tunaabye oba tetunaabye, oba tusenyezza oba tetusenyezza. Bisimillah wala biismika allahumma amuntu wa ahya. Kyova olaba mwetaaga munaazibwe nga mufudde nnyo. Ekirala okukola, okukola ki? Okukola. Abakyala kasita bayingiramu ka element k'okwagala okukola ki? Okukola. N'akupeeka omusajja alinga amupeeka amuyigiriza Kulaani. Senga abasajja mubapeeka, sinayiga Kulaani, njigiriza nsome Kulaani. Naye omukyala akupeeka ekigambo ky'okukola. Kola kwonoonya abakyala abamu, si bonna, naye percentage esinga obuki. Kyava Allah atugamba nti wakarna fi buyutikunna, abakyala batebenkere mu mayumba g'abaki g'ababba baabwe. Okutebenkera mu nyumba ya bbaawe mwe muli ekitiibwa, naye wabeerawo embeera ekuwaliriza n'okola. Kuuma obusiraamu kyebukola ki, kyebugamba, kubanga waliwo obusiraamu we bukkiririza omukyala okukola kasita agoberera amateeka g'obuki g'obusiraamu, n'abeera nga tagenda kwejaajaamya. Omulimu gwakola gujja mu neca y'omukyala, tegulina ikhtilaatu, kwegatta n'abasajja n'ebirala. Ekiddirira ekisembayo ye social media n'amasimu. Social media ayonoonye nnyo abakyala, naddala omukyala omusiraamu. Osanga abaana baffe ab'obuwala, bannyinaffe abakyala abasiraamu, nga beetimbye ku social media. Abamu beeyambudde, abamu bali mu hijaabu zaffe mwe bazinira, mwayimbira, ayambadde ne topi, alina abasajja, akola bampu, naye ng'ali mu hijaabu. Social media, lwaki omukyala omusiraamu yeetimba ku social media? Lwaki yeeteekako? Amasimu gatabudde abakyala. Osanga omukyala atimbye ex we gye yava, amutadde ku status, amwozaayoza birthday. Ex gye yazirwanirako, gye yava mu sematale eyasooka, ate amutadde ku status. I wish you the best, congratulation. Musajja n'alaba n'agamba, kiki kino? Amasimu. Bw'oba oli mukyala musiraamu nga tosobola kontrolinga simu, omukyala omusiraamu teyeetimba ku social media, teyeetimbayo. Naye n'osanga omukyala omusiraamu ali ku social media yeetimbye, yeetaddeyo ebifaananyi, newankubadde oba weebikkiridde. Mukyala tabeera ku social media omusiraamu, kubanga wa kitiibwa. Ajja kusanga eyo abayaaye abayaga bamutomeze, bamugje ku mulamwa. Social media, njagala ambuuze oyo ajja ambuulize wano mu maaso nga mmulaba. Jangu wano nkuwe n'5,000 ng'ombuuziza ekibuuzo ekyo. Jangu wano, come. Kitegeeza kyemukola mukola nsobi. Ensonga endala esemberayo ddala, mbate kulaba mukooye, kurana usuui, emikwano emikyamu gye tusembeza mu bulamu bwaffe. Sembeza omukwano nga mutuufu. Mukyalo omusiraamu alina okwewala emikwano emikyamu, kubanga emikwano emikyamu gye gisudde abakyala mu shiriki, ne bamuyigiriza abasawo abalina eddogo, ne bamuyigiriza we baloga, ne bamukyamya, ne bamujeemesa mu bufumbo bwe. Weegendereze emikwano gy'olina. Kasita osembeza emikwano emikyamu, gigenda kukusuula awabi. Bakyala bangi bakyamye ne bava ku mulamwa olw'emikwano emikyamu. Ani mukwano gwo? Lwaki wamufuula mukwano gwo? Naye abamu tufuna abakyala nti bakwano baffe lwakutuwa lugambo. Tebenkerako mu maka go, otuule oleme kuzunga mu bantu. Abamu gy'ozungira bakwogera nako, era wuuyo azze. Abamu bakulengerana mu kamera naga era kazze. Tuulako mu maka go, okole ki? Ofokasinge ku baana bo, ku bbaawo, oyiiye kiki kyogenda omukolera ekinaamusanyusa. Naye so emikwano emikyamu buzibu, buli omu agyegendereze. Ate oluusi emikwano egyo gyetusembeza gitubbyeko abaami baffe. Abakyala bangi nga mu mikwano gyabwe babba baabwe babaganza ne baboononera n'obufumbo. Mikwano gy'olaga bbaawo, no mukwano gwange ono, twasoma naye ono, twava naye kampasi, ono ye mukwano gwange, ate bbaawo gwaganza. Eyo marriage nyingi nnyo efudde olw'abaami okuganza emikwano gye mulina. N'ebigambo ebyo ebitonotono, saagala kusukkaawo. Mbadde ku kitiibwa ky'omukyala omusiraamu, nga nina okusembyayo biki ebyonoonye ekitiibwa ky'omukyala omusiraamu. Njagala kusembyayo ebintu bisatu. Ekigambo ekisookera ddala, mbeewaza abakyala nga mmwe abakyala abasiraamu okugwa mu shiriki omunene n'omutono. Tukimanye nti shiriki atta emirimu, shiriki Allah takusonyiwa. Omukyala buli wakola shiriki era Allah amuvunaananga mwami. Tugenda ne twogera ku shiriki, abakyala ne basuubira nti boogera ku basajja. Shiriki amenyawo obusiraamu, amenyawo enzikiriza, ate ng'ekikulu mu muntu ku musingi kwatudde y'enzikiriza entuufu. Ekyokubiri, bakyala abali wano, bakyala bannange, bannyinaze, bamaama, basenga, eddogo eriyitiridde mu maka. Ne bw'oba ologa mwami, leka gamba nti kasita namuloga si kumutta. Ne bw'oba omuloga akwagale, eryo ddogo bikolwa bya kikaafu. Ebigambo by'okuloga mubyewale. Lwaki ologa mujjawo? Lwaki ologa abaana ba mujjawo? Lwaki ologa omwami? Bakutunga naye, olifa naye, bakuliziika naye. Ologa oyingira mu bikolwa ebyekikaafu ne bakuwa eddagala n'ogamba kasita simusse akyali mulamu. Omwana w'abendi gw'ologa n'omusiriwaza siriwaza ategeere gwe atuuke n'okufa ne shahada emuleme okwogera. Ayogera maama Amida, maama Amida, maama Amida. Muloga baaki? Nalabako omusajja omu tugenda okumuwoowa bwe tuti ng'atudde ne bw'ati agolodde okugulu, ne tumugamba okkirizza okugatta ne gundi, n'ayogera erinnya lya mukyala wo mukulu, n'akuba enduulu, mundeke maama Amida, maama Amida, maama Amida, n'atambula yekka n'ava mu muzikiti. Era tebamuwoowa. Erinnya ndeese buleesi maama Amida, teyali maama Amida. Abakyala lye bakola banaye, temuloga, temwesembereza ddogo, temwemanyiiza ddogo. Obufumbo tebuyimirirawo na ddogo. Kola ebikolwa ebirungi, kola ddiini yo, ne bw'olituuka eri Allah n'eddiini kyekikulu okusinga okutuuka eri Allah n'omwami gwe walogaloga, kubanga talina kyagenda kukugasa nga ate omuloga. Ntegerekisi ekisemberayo ddala, twewala okuzuula mu ddiini era tuyambeko abaami baffe okubakubiriza banywerere ku manihaji entuufu. Kubiriza omwami wo anywerere ku manihaji entuufu. Nammwe abakyala mwewala okuzuula mu ddiini. Tugenda ne twogera ku bida, omukyala n'asuubira nti bida ndowooza bagamba basajja, n'osanga sebo omukyala akumba agenda ku mawuledi, akumba ayambadde bulungi akakaaya ne jiribaabu agenda ku lumbe, n'osanga omukyala ayambadde bulungi agenze kuwaata ku lumbe. Bidia muzeewala abakyala ng'abasajja bwe babazeewaza, naawe omukyala kikkakatako. Naye omukyala agenda n'alowooza eboogera ku bidia bategeeza muki? Bakyala bangi abawaata mu nnyimbe, mu maduwa agatakkirizibwa, n'osanga omukyala ng'atudde ayazise n'entamu asaaniika. Lwaki osaaniika ku mukolo ogukontana n'obuki n'obusiraamu? Bye bigambo byange ebyo byenjagadde okubatuusaako. Maliriza nga neebaza abazibuka amaaso olw'okutegeka daruso eno nga bategekera naddala omukyala omusiraamu. Darusu eno mugikuume, ate bye muyiga wano mubitwale nga bikulu. Mwewale emikwano emikyamu, mufokasinge ku ddiini yammwe ng'ekikulu kyekijja okubagasa. Naye nga tubeebaza abazibuka amaaso olw'enteekateeka eno ennungi. Era njagala kwebaza aba Sumaya Girls High School ab'ekifo kino okukkirizanga darusu eno n'ebeerawo. Abalala babagoba n'abagamba munoonyeeko awalala, tooyi zange, amazzi gange, ate amasannyalaze, n'ateekawo ebintu bingi. Naye baba nga beewaayo, management ne director tubeebaza. Mbasabira Allah abongere abaana mu Sumaya Girls High School. Essomero lino libeere lya mulembe, ligase omwana waffe omusiraamu, tumufunemu omugaso ku duniya ne ku akhira. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaika. Ebibuuzo tubise bwangu tusabe. Agambye kiramula kitya omusajja okuwa omukyala ng'ali lubuto? Ekigambo ekituufu mu bigambo by'abamanyi, kawulu lujumuhur, omukyala ali olubuto tawoowebwa hatta okutuusa ng'amaze okuzaala. Hatha qawl aljumhur ahli lilm wa ulati lahmal ajaluhunna yadana. Hamlahunna, abakyala bonna abali embuto ebbanga lyabwe lye batuula kumala kuzaala. Mukyala bw'aba ali lubuto amale okuzaala awoowebwe. Newankubadde waliwo ekigambo ky'abamanyi abalala abakkiriza okuwoowa olubuto kasita akakasa nti luki nti lulwe, naye ekigambo ekituufu ekikuuma ekitiibwa ky'omuntu n'ekitiibwa ky'omukyala n'obutabaamu kubuusabuusa, mala kuzaala bakuwoowe. Ekirala, mubeere bagumiikiriza, mubeere baki gumiikiriza, oleme kuzaala bbali. Teriiyo kiruma nga mukyala kuzaala bbali n'atuuka okwagala obufumbo bwa halaali ng'alina abaana babiri basatu ate nga ba haramu. Kubanga omukyala kimanye nti buli w'ozaala valuyo ekola ki ekka, akatale kagenda kakka. Abadde mu international market wuuyo otandise okuyingira mu owino, ovudde mu owino otandise okuyingira mu katale ak'omubuulo. Mukuume ekitiibwa kyammwe bambi. Ate bw'oba ogenze gy'ozaala wewatabaayo nnyo buzibu bunene, gumiikiriza gy'oba ozaala abaana bo bonna. Naye wabeerayo obuzibu obunene obukuggyeyo, obusiraamu bwakuwa omulyango we out. Naye watabaawo bizibu, gumiikiriza ozaale abaana bo awantu watya wamu, kyekisinga obulungi. Saba Allah atuyambeko naffe tusobole okubakuuma. Amagamba seeka, wallahi mpulira ennaku okusomesa abakyala ffekka ng'abaami baffe tebaliiwo. Yenze Nuuhu, toyinza kumatiza mwami kukulabirira ng'alinayo omukyalo omulala. Ekituufu nange kyannumye edda bwe kyannazze wano, naye tetulina kyakukola. Dalusu yabaki gwe kwata akatambi muteeremu byensomesezza. Obuzibu bw'abaami babiwulira naye beebuzaabuza, babiwulira naye bakola ki? Abaami beebuzaabuza ku bibakwa. Temulaba kati obutambi buno bwe twogera ennyo, twogera ku baami n'abasajja, naye ne bano aba midiya bano mubalaba engeri gye bali baami basalamu bw'abakyala, naye nga n'obw'abaami gyebuli. Mugase knowledge ebune, naye aba vidiyo naye babasalamu bw'abakyala, kubanga era ak'omukyala katambula nnyo, naye buno obw'abasajja babukweka ne bano, naye nga bubaayo. Naye nga bambi kyannaku abasajja okuba nti bo tebaagala kukola ki kusoma, ate mmwe ne mwewaayo ne musoma eddiini ya. Naye mugumiikiriza, Allah ajja basasulamu empeera. Amaziga ago ge muyitamu, waliyo olunaku olw'okugakola ki, olw'okugasangula. Nsaba Allah abawe ejjana. Bakyala mmwe bannayuganda mbalaba nga bambi mubonaabona mu bintu bingi, naye nsaba Allah abawe ejjana. Olwo wentuuka nenyimirira nentunuulira omukyala mu katale nga yeetisse ensawo ya lumonde, wallahi ng'asala ekibuye omukyala genda wali enateete nga yeetisse amatooke, naye nga bbaawe gyali, ng'omukyala atunda ffene kiro saawa 3 anoonya kuliisa mwana we, naye ng'omwami gyali. Oyo mukyala lwaki takwasa nnaku? Era senga nalina ssente n'alijje buli mukyala yenna mu katale ne mmugamba nti weerabirire, saba Allah azimpe. Naye nze ntunuulira nnyo abakyala nga babonaabona ku mirimu egitali gye bataalikoze, naye nga bagikola ate lw'abaami ffe. Ebyeyo byokka. Ayagala olugoye olulungi, omusajja talumuwa, nasalawo atunda effene. Kati sheekhe, nva Masaka, era mbadde ne be mbadde nabo mu mmotoka mbagambye buli wempita wano ekyabazi bayitawo kyabadaazi, we batunda entangawuzi kyabadaazi, ŋambye wallahi mpulira amaziga nga ndaba omukyala ayimiridde n'omulengo gw'entangawuzi okuva ku makya gwatunda nusu ebi, naye ng'agenda kuddayo eka ate omwami amukuluusanye. Lwaki takaabya maziga? Mukyala afaanana bw'atyo. Seeka nabo tebakyayagala kutuula waka, baagala nnyo okukola. Ono agamba, kiramula ki omusajja okukuwisa okuwa amahale go ate ng'alina obusobozi, case nga yakuwaako kitundu ku muleka nga wasigalayo omubanja, naye ng'akuwisiza okuwa amahale go? Omusajja yenna omusiraamu awasizza omwana w'obusiraamu takkirizibwa kulwisa mahale ng'ate obusobozi abulina. Era obusobozi obwo waaba abulina n'alwisa amahale, fahuwa dhalim, abeera mulyazaamaanya, abeera akulyazaamaanyizza. Obusiraamu bwawe omukyala ebbeetu, omusajja bw'aba agaanye okukuwa amahale, antamnaa nafsak, okugaana omwoyo gwo guwaayo, siba, kola ki, siba mugeyi nti bw'onompa hakki yange. Ate alina ssente aziremedde, akuzaalamu abaana, tagaba mahale. Amahale ge gaali soose omukyala n'atagabanja naggabanja. Bwe gaba gabbanja, gabeereko ekiseera ekiki ekigere. Naye omukyala n'atuuka n'okufiirwa bba emyaka 25 abadde amubanja amahale. Waliwo eyankubira essimu nanga, "Aseeka, ba wange yafudde, naye nabadde mubanja, nkoze ntya?" Ne mugamba, "Musonyiwe." Naŋŋamba, "Seeka, noonya ekimunsonyiisa kimbuzi, kuba omusajja tubadde naye nga ndi azaamaanya, ampisaamu amaaso, tambala nga mukyala we, kyokka amahale gange talina kye yali ampadde neki, naye nga mbonyeza bonyeza ng'akyali mulamu. Kati oyo musonyiwe ntya?" Kuga n'omukyala anoonya wakusonyiira, oluusi ne wakola ki, mubawe amahale gaabwe, mubagambe nti sheekha atutumye mutuwe hakki zaffe Allah ze yatulagira okubeera nga muzituwa, nga gemaki, ge mahale. Katusembye bino tusabe, ebirala ab'ekyoto bagenda byankuba. Ono agambye, "Assalamu alaikum. If my husband does how doesn't have if my husband doesn't have enough to take care of me or take care of us and cannot provide the necessity, but again loves another one in haram way. Leave her messages that woman loves phone anytime when she feels like, and I told him, he denied. Say, what should I do?" Nga kiwanvu. Eh, omukyala abuuza kini samali. Ekyo musamala kyabuuza, bbaawe amulaga nti talina busobozi bumulabirira bulungi. Ega mukyala naye alina okuyiriba okweyimirizaawo, naye ate alinayo owa haramu gwayagala, era akuba essimu awo nga bali mu ntebe ne banyumya, oluusi alekako ne message ku ssimu naazirabe. Akole ki? Sookera ddala, kibi nnyo musajja okulaga nti talina busobozi ate ng'ebbali akwana. Ono akulaga talina busobozi ate awasa, ate nga gwe takulabirira. Ekyo kiba nsobi era buli azaamaanyi omusajja bwakola ki, bwaba akola. Olina ebintu bibiri: bw'aba talina busobozi, either mugambe nga tosobola kugumiikiriza, omugambe akute bw'aba talina busobozi, kubanga gwokula. Bw'aba talina busobozi, tegerekisi, naye woba osobodde okugumiikiriza, kola ki, gumiikiriza. Obugumiikiriza mwe muli obuwanguzi biidhinillah. Ekisembayo nagamba nti senga negomba ekintu, kiri mu luzungu, "When I admire good things," senga negomba ebintu ebirungi, naye ng'omwami wange ayagala nnyo okusooka bimugamba, mpaayo kino, mpa kino, ate nga nze siri that category oba okusabasaba buli kimu, nkole ntya? Kubanga ye ayagala musaba ate nze saagala. Bw'aba ayagala kumusaba, weetoolere. Okutoola mu nsawo ya bbaawo ng'otoolamu ekikugasa mu bulungi, ekikumala, si musango. Si muki, si musango, kasita otoola ku nsawo eyani eyabbaawo. Olw'omukyala eyajja mu maaso ga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ekyo nga kibasanyusizza nnyo. Mukyala yajja mu maaso gani, amugamba nti, ya Rasulallah, ba wange kyampa tekimmala n'omwana wange. Nabbi n'amuwa olukusa, n'amugamba, jjamu ekikukola ki. Omukyala akkirizibwa okukwata ku nsawo ya bba kasita aba nga ajjamu ekimumala mu bulungi, ebbanga lyamala ng'omwami tamuwa. Mulimu abasajja abakodowala ate ne bayingira mu bukopi, naaba nga mukodo ate nga muki, nga mukopi. Bebo boolaba sente azikukulira, anaaba n'empale ye, alina akabokisi, ekisumuluzo akisiba mu kiwato. Aye omusajja kika kyoyo, oyo aba asusse, oyo mukopi. Ntegerekisi, oyo abeera muki, mukopi. Omusajja alina okuwa ku mukyala sente, muwaayo, kubanga sente kigasa omuntu, ate naye alina obwetaavu bwatasobola kunyonyola ABCD, naye okwatayo kyokola ki, kyokwatayo n'omuwa n'amala obwetaavu. Naddala omukyala senga agamba, waayo mpaayo 50,000, leka kumubuuza nnyo bibuuzo, ogenda zikozesa ki, ogenda kugula ki. Kiringa era kubeera na musajja waka n'akulekera 20,000 n'akusaba accountability, mbuulira bye waguze. Aha, kati butta ali ku mmeka, amanda, ennyaanya waguziza mmeka, nga ndaba wakozesezza gumu kasanvu, esatu zange nzaagala. Oyo tomalanga naye budde, buli zakuwa no balance, buli zakuwa no balance. Basajja beebereremu. Waliwo abasajja atuuka n'okukuba omukyala mbw ayonoona ssente ze ku nkumi ezi, ku 2,000, n'akubira n'essenga w'omukyala, muwalawo antabukidde, takyawulira, ayonoona ssente zange, 2,000 zange azikozesezza. Kati abo basajja kika kyabwe. Mukyala wo bw'aba yalidde ssente zo, weebaze ani? Weebaze Allah. Bamalaaya nga bazirya, naye omukyala we wewaka bw'aba yaziridde, ne bw'oba olaba azoonoonya, alhamdulillah, azirye, kubanga abalala baziriira bwereere ate nga tetufunamu mpeera, naye abawaka tufuna ki? Empeera nga baziridde. Saba Allah atuwe abasajja abagabi, era nsaba Allah atuwe abakyala abatebenkevu. Saba Allah subhanahu wataala nga bwatukuŋŋanyiza mu nyumba eno, atukuŋŋanye mu janayi firdaus. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astagfiruka natuba. Naye mukkirize ŋŋende, nva kyazanga kuziika, nkooye, era mbadde siri wakujja, naye Seeka Juma ono nannemerako. Kale mukkirize tukome wano. Mbaagaliza ekiro ekirungi n'okwekuumira mu kifo kino bulungi, temuyitamu. Bw'oba oli wakusula wano, sula wano, tokola ki, toyitamu. N'oga akankozesa ekyansi eno.